Kulimu. Singate kulimu singa Namulondo nchia kukula mochi. Mwishimanyi mwenkulide. Mwenzalide. Kulimu sente and kulimu opportunities. Nyingi nyonyo oba wekutte bulungi. Kamba tata. Atayali muno. Yakulaba. No, yakulaba. Webitikula. Era ne bade saga nyo tumwogereko jagala tumulekere na tumwogereko nayo tuleso muogerako iva mwatandika mutya waliruda wa yakugamba bigambo kyubanga jendi banange jo atakutya gwe tya jendi oliotya ngusanyusa okundaba hi chiche muletedda abantu paradise ne limo bichi paradise ngera Dr. Bosa we yogeddeko wali wa manga ne Sara Gavani Ketra. Nabalala boogeddeko mulimu ebintu eby'enjawulo bingi bye bataddemu this time round. Bye badde batateeka mirala ekisooka show edi family show. Bagifudde family show. Osobola okujja n'omwana wo, osobola okujja ne anti wo, ne jajja wo, okitegeera. Because abantu badde nga batya, tetugenda kujja ne this time round. Byakyuse, olutambi lwakyuse. Yes. Rachel Mr. Morani mchusiza ne kasti ne mwongela mwa abana bato. Nate muzanyo jamwe bajimalirya mweri embera. Kati twagana generation yenu yono neri koe abakulu abato abachibo nabo nababirenga tuli nabo ku board. Yes. Rachel mwa bazanye muzanyo temuvanga yokusanya ku film ngeri about Christmas. Oh, icho ne chibuzo chobuziza chikuru. Ako kampa de ne rakuboka lesereti. Rasinga joe nga onkubira ku bintu ebira nokwenga Namulondo rush time koze we mutye akukalese rate singa wabade wankubideko twanchiroze zake joe it's a good idea era next year tujja kwe kunganya tuguzanye ko chidonchi nenga racho loza mbade temuguzanyanga ko chechi bade wakale chechi as Ebonies obaz industry onayo naba bazanyi bemizanyi as ebon zulum sometime wabate wali budde obumanyi tubeera nnyo bize tuba nnyo kunyonyi tuba tufulumafuluma ezo zo ekitiibwa katende yatufuula wato kagaali nyonyi kunyonyi kati olumu eno festival ebeera egenda otuuka ng'ate lwe muyina obeera mu America lwe muyina obeera e London obiraba lwe muyina obeera e China ate muvayo mu deke Rwanda biki kati ne wataba time naye idea yo jompa denge nagendera owekitiibwa njimugambe by next year atekeo nti tuino kuzanya omzanyo nga gwachi nga gwa Christmas. Okuzanya kuno kulimu sente iva nga tolimu. Kulimu. Singate kulimu singa Namulondo nchia kukula mochi. Mwishimanyi mwenkulide. Mwenzalide. Kulimu sente and kulimu opportunities. Nyingi nyonyo oba wekutte bulungi. Kamba tata. Atayali muno. Yakulaba. No, yakulaba. Webitikula. Era ne bade saga nyo tumwogereko jagala tumulekere na tumwogereko nayo tuleso muogerako iva mwatandika mutya waliruda wa yakugamba bigambo kyubanga nanti omanyi lwaki ngambye nti mwenzalide because nze dayingira Ebonies nga 20 ndizala ku mwana nga si kiina mune mbwongo ti like ngoma ebyo mubeera wendi kula oba ogola film oyo mwami wange nalingamu oyo bawa jada yali ankuba era ne fauzi yao babuza n'abalala balebeboni next stage neyitako jada nga tebampa deryo linnya ne tuka ku stage ninga am jada kati ngoma yimbwe neyita jada olwokuba mumpi nange ndi mumpi Uganda toyina wako mva kutondetera bizibu baliwo baliwo ndeka saga bachala babanchimego ndeka mukwano ne babiranga nga begomba nga bayino tola ne mbera mchitabwe ne pandi so muntu oyo ne ita ko ne linyali omuntu oyo era kusomera abachima ibe nasomanga nabo bapita ko keri nga ne ita lady ustegera ne nga just gobera nga wegomba omuntu Nenda, respect, please. I respect your want to. By then, if you want to eat, throw it up into the anonymous. Mukwan, no, be I do by Luli. You're bad, bitch. Cut it away, go. Yeah.
Nayemo, come. Let you get the church gamble. A bomb rides over Jay Vadi. A tatin charagobe to gomb, but now Joe and Yinny, Magina Quay gomb. Auntie Nizo Mogra at Yen and Chimako, ways of Tanchima, Yen and Chimako, Joe, Deca, Deca Mareco, Marka Burundi. Auntie, now what do better Nakawe? Babambi Furuko. Obadocha tukama marketing mulimu sente. Lachi ba namwe babomba. What do you mean babomba? Obache mutamanyi mwinga Ebonies okamukwani. Ah, like omtunachu sako. Chogam. Nakawunde legend yagenda ebweru na bomba. Bana basi na yali bweru. Julie ali bweru. Echo chintu chogera out. Banga gomba omuntu tiba yagenze bweru na duka okubomba checho. Aba bantu bagenda bebetu ti. Hatenga ba yoke dene daddy. Ngana ngola wolumu wentola ni traveling ane mchala rima na makula. Chima yoke dene daddy nti daddy. Nsaba genda kuwano. Era nga abidi. Musatu ngenda vila randa. Kumbaga ya the Ben. Kong's my brother Ben. Ngenda vile yuti. Oba tobo ombi. Oba yoke dene daddy no mgamba. Awa nsaba genda umula muko. Because era daddy ya kidiza. Agaba holidays. Yeah. Deno muko anu gamu. Tuliba Luganda, twafuka family. I know yagala gamba mbu naliwo nnyo. Auntie Dan, Muganda, oli Muganda waffe. Whatever mu industry ekintu kye nagamba nti mu industry buli muntu tuba ba Luganda. Isha. Naye nga 23 bayita ku Sheraton bajje bawagire mwana muwala Rema na Makula. Ije ana kazenera avwa. Koro, aina ye agatundu gege ya mpadaga nende. Bioneda. Bulichi. Hani, neva nao. Gati nekula kwa mkoro gwangi. Aha, oino leka Muganda unastandi nga wali na veda nga yeye kweze kweka. Gali wali, oino kwa agaliza. Kwa nalugezgeze kubitadi bibio rochine chichona. Choka kushia angi na ino rugezgezi? Kushia miki na ino rugezgezi? Kushia bachakala na ino rugezgezi? Kuya bebo nizimbela na ino rugezgezi? Yeah, of course. Ngeda bao. Ino laba tunudatia, atemezatia, alidechi, atambudatia, ayambadechi. Kushite gira, mpete, etere de blonji, earring etere de over. Hey, gwerinda ulinzi gabiri musati. Yes. No, once I neighbor, always Ebon. And if it were family, Tiomutunuaba, Uba, Genze, Ubanga, Afumi, Banagamba, Aumudemu coffee to cigar to live a member. Yes, once Ebon, always Ebon. Once Kayayu, always Kayayu. Yes. All of us packed. Yes, sweetheart. Good is the chile try to cause an edit. Oh. Nga mukola manji bana mmwe mutakula entalo sigenda kugera kuba ndi kunyumira sigame tyogera ku muntu osobola gambe gule mwa kola hey pardon budi de che yasingo kukwata omubabiro omwaka guno mugeto airlines kuspactive next